amawulire amabi ge twakafuna ku ssaawa eno geega mukyala Stella Nyanzi nga addusiddwa mu ddwaliro kati addusiddwa mu ddwaliro e Mengo ng'ali bubi nnyo. Omuntu gwe twogeddeko naye atugambye embeera gy'abaddemu mbeera sinungi nnyo, alinga aweredde obutwa something like that, abadde ava ejjovu mu kamwa nga tali mu mbeera nungi n'akamu, era nga addusiddwa mu ddwaliro ly'e Mengo we twogerera kati nga gy'ali. Naye ekyo nakyo kiri, tumusabire kubaga walaye. Akaseera kano tuli mu kaseera kazigizigi nnyo, kalimu bya coronavirus, kalimu bya politics, jukira yakava mu kkomera. Embeera ye ebadde si nnungi nnyo n'akamu. Bakamuduza kati era we twogera kati ali ku Mengo Hospital. Amawulire ago genda akafuna ku ssaawa eno. Ebisingako awo oba amawulire gonagona agagwa mu kkowe eryo, tugenda kuba tugabatuusako wano. Twongere omusabira, jukira she is a very strong lady. A very courageous lady, Stella Nyanzi. Tuongere musabira. Wabira amawulire gonaga guddewo nga waliwo ebirala ebikyusemu, era nabo tugenda kukomawo tugabagambe wano wennyini.